Okay, Ugandan lifestyle, you were to go to the Zambia and Yokonga Moto go via Mikono Janga Mutia, Kansuim Lulunji. When I am Muddy, Mikono Gwango Kurina Kaiza Farid, Flora, Oriotia, Immaculate Cox, Oriotia, Farida Uma, Kansuvido Lulunji. Kali, Mpazi Emma Nese Kawanda Wetuli, Kuya Mataka, Mutunye Kawai, Kawanda Center. Kakati, ensonga za fresh kini tata mfunye muko obudde ne njogera ko ne mwana mulenzi ono 14k ono nga ye 14k nga ye muwandisi w'ennyimba za zono mwana mulenzi Senyonjo Patrick aine bigo byannyonnyodde mukao okusinziira ku mbeera gye banyumiza bandi banga bagenda mateeka anytime okwongera okutereza mbuwayiro obuli obwo bwe babatera mbyuka yakawaire akapale misi saazi n'embeera kali nti tata kizibu okutambula n'omwana buli wakola ki buli waba agenzi of which tata tebakirowooza ko kirivivinga kati esaawa zino kye kiri mu kuaffectinga obulamu bw'omwana ne business fotinika ngambye ddala ekituufu kiri nti mu nkambi ebintu si birungi eri n'akatono ne mugamba mpe ku nnamba ya tata munoonyeeko njogereko ne tata ng'anze 1-on-1 atunyonyole kiki buzibu ki bw'alina ko 14 nanziramu ekigambo kimu nti Emma olw'embeera z'omusajja oluswamukiza namuteeka mawulire kati kubanga bintu bye si byangu era okumeza okumeza akanamba katata akanyimye naye ebigambo ebyetaagisa okunyonyola abinyonyola Edgar Wycliffe Sale w'enkima kaabiteekeyo musooke mubimuwulize story nijo tubaye twogerako ne 14k nga bwebadde uncensored ndowooza siwe bagamba tetemeddwa mu yadde n'akatono katujulize nga bwebadde ebadde ku simu katugifiringe nze Emma Emma kakati mukama wange mu kusooka mbadde nkusalayo ku nnamba ya muzeeyi abunoonyeeko njogereko naye ng'omuntu kati muzeeyi yayinza okutamufuna muzibu wakufuna yekweka wa lwaki talabikako gyali ewuwere nti muzibu wakufuna taatawe takkiriza agenda mu kamera byakola abimanyi tasobola kukateera byagere era gendo mubuuza gaiti naye abisobola obitegeera nange mbimanyi kakati ekyo ddalabyeko ku butambi wa DJ Ram ng'agamba nti kiki mpaku apuleetiza kyekigenda maaso ajira video ya ramu wajirabi yesem ewe chito wichiriera Emma kati mugenda kukola mutya singasha z'omwana singata atalemerako natu chirekera kati ukuzi ya mwana genda kwa FD lwetu era shetu watu jireke kubanga nkwata ganya ewe ganya ato yenga promota ya inache hawa ya gana so lefusobora musa vila wate lefusobora mukaka kati akate kemugenda kone tata tata ya agambati tata ine nsonga zingu mtu ngeri wa kitago yogedde naye ate obuuse togera naye kati naye sobola mu ogerera era okumanya taata ebyokugenda ebweru kogamba seriously alemeddeko nti n'okugenda tayinza kugumikiza mwana n'agenda e Canada era singa bwekyabadde singa ramu yakoze vidiyo eyo ekitegeeza enkolagana enkwatagana yagana kati wafuna nimetaa kati gundi ya mwekolabo ya mwadi je acha yukuchi wajitaji ema wira atero wa chijo wira ya naeba wajitaji zamu wetuwa maa tuchese tinga kati eme ya teri fit nunga tukeza ako kati tere zambe ila bulichimu kubela anga chikda anga wikichara gana tata wako tushinga kweta agamu anga anga li fit tata mwete kifutiu sambirozo vye afetu jako la chepisovo de chemanya hachovo tia ambako wanchi kwenye nsonga kuweli open pashi temugena kumba na mateka ni mwabi umpira lakini ino bige zao kuwa petu shimu kwa gari zao mwana kuwa fetu wa mtandi kuwa mwana miaka jali mu akiri zwa kupea na nyina sosi na tatawe na inga chidia kugu watoti ya okay teri chita gora ya miniskati ya gwa ndaye na miniskati ya gwa teri chita gwa teko kiri mapamba ni olesi utari kuzeturu wani mika kati manja gala umpe namba ya tata ze nyamu tetinka nyamu funa namba ya tata andina nesua jikuwa nizo mtu sako vlabe na ye kutifedata tumumanye mbeera zine byasobola okwogera naki atiwala ebintu ebimu byetumugyamu ali omulabyeko mawulire nange kyeneebuuza kitatalabika mawulire kati kiwala ebintu ebimu byetumugyamu mpozi nga bamwefunidde ate kizibu muki kale omuntu kati omuyiga omanyi ekikukola gundi ne mu America bikyali sitede nankuze ndi mukulumwa nnyo okulembeera eriwo embeera erimu bwetuliwo yona management emugere sinabafuna conclusion so sirina kyenyinza kukugamba kirala mpozi kampu eriku
arengo ifo mpa bya sinyagala bitufu byerere ku kwadi gwe fodi niko nzo kumbe chifu ki plani ya mweriki edako aje je mbende sinawa kutula kuogeri mwina tula gwe nani management manager Francis